okubona gena mu training nenge go kulunde ngoko enyingi zakati yeyongeddeko okusinzira bwembadde lulikema biga nalini nechi yoto changi cha kulunda ngoko ngokutano mwako guwele bili abili mwe sato eza kukulunde ngoko zino natandika n'enkoko satu naye kati ne wankubadde kale nzitunda nsusamu kati ndoza ndinkoko 50 nzena kiri kya alemi okuvekalagala nga nze omwe yasoma omusomo gwa Sawa World empeme gye batuleetera aba UGACOF era nga ndi mmemba mu UGACOF. Enkyukakyuka gye nina nnene okuva mu mwaka gumu okuva emabega. Kubanga luli nabeeranga waawo nga ntunuulidde musajja ku bintu byonna eby'ewaka ne kati mu butuufu ebintu ebimu kati mbyekolera. Tukyabona baana kunoonya ssente nti amagezi gakole ki ganneesibwe. Tundaye enkoko zange zizo ngula ebigimusa nga nteeka mu mwanyi. Zinyongeddeko ku mwanyi zange okulaba nga nkunguddemu kingi. Ate n'ekirala singa mba njagadde okukozesa ku bigimusa nsobola okuŋŋaanya obusa bw'enkoko buli ne mbuteeka mu mwanyi zange, emmwanyi zange ne zikola ki? Ne zigimuka. Buli wabeerangaawo ng'otunuulidde emmwanyi ng'ebiseera ebisinga abantu tuzirya ekikagga olw'okuba embeera y'obwavu. Naye nga tesaawa zino bw'oba ng'olunda enkoko zo, ng'otunda amagi, nga n'enkoko yo ekuleetera ogumiikiriza emmwanyi yo okulaba ng'ekula ate n'oginoga bulungi n'omutindo. Bana bange mbayigirizza kuba bwe babeerawo ewaka bizinensi yange bye bagibeeramu, bye bagabula enkoko zange, bye bazeerera, bye baziwa amazzi. Tufe enkoko zirya. Mulimu we ntuuka nga essente oba oluusi ezigula emmere y'enkoko, ebirungo by'enkoko, eddagala nga zinkendeddeko. Bawanga mpagidde nnyo era nampeereza ku ssente era kati bwe njogerera essaawa zino ayagala kuddamu annyongere mu kapito mu nkoko. Nsuubira mu maaso eyo nga njja kuba n'enkoko nga 15. N'emmwanyi zange sawa zino nina yiika 5 ez'emmwanyi. Njagala mu maaso eyo mbe ne yiika nga 7 ez'emmwanyi naye nga mbijja mu bizinensi yange muno ey'enkoko. Nebaza nnyo ekitongole kya Julius Meinl n'ekya UGACOF. Mutufu batuyambye nnyo era ne batwagala nnyo okuleetera emisomo gy'okusoma. Naffe abakyala ne tubeerako obulungi. Mutufu mbeebaza nnyo, beebale nnyo, beebalire ddala.